nkwaniriza ogwe mukwano gwaffe atugobera era nga nkujukiza nti subscribe ate teweera byokunyiga akadde osobola okufuna notifications lwetuleta videos empya omukulembeze ow'eggwanga erya Rwanda His Excellency Paul Kagame olunaku olwaleero akyaddeko mu ggwanga lino erya Uganda. Omukulembeze ono tujjukira bulungi nti amaze ebbanga eddene nga talinyisa kigere wano mu ggwanga Uganda okumala emyaka ena mirambirira era olunaku olwaleero kibadde mu byafaayo omukulembeze ono okuba nti aze n'akyalira ku munne wano omugwanga Uganda. Tujjukira bulungi nti boda yaggalwanga President Paul Kagame nga ye kennyini yateekawo etteeka n'agamba nti ensalo eya Uganda ne Rwanda bagigale boda eyagatuna era ng'avunaana bannayuganda ng'avunaana amagye ag'e Uganda ng'agamba nti bantu beeyisa bubi batulugunya bannansi ab'e Rwanda bajja wano mu ggwanga Uganda bakwatibwa ne babasiba makomera ne babatulugunya abamu ne battibwa abalala ne bava makomera naye ne baddayo eri ne banyonyola ne bagamba nti munange Uganda waliyo ekitta bantu waliyo ekitulugunya Abanyarwanda kakati kyaviirako President His Excellency Paul Kagame okugala boda n'agamba nti eggwanga lino lisooke lyetereeze basooke balekere awo okutulugunya abannansi b'eggwanga erya Rwanda. Tujjukira bulungi nti waliwo okuteesaganya wakati w'abakulembeze bano ababiri waliwo abakulembeza mawanga amalala b'enjawulo bajja ku boda ne basisinkana ne bateesa boogerezeganye bagezeeko okulaba nti boda yagatuna egulwa naye ekintu ekyo tekyasoboka era nga tewali munyarwanda asobola okuva e Rwanda n'asala n'ayingira Uganda. Tujjukira bulungi nti bangi bagezaako okusala boda okuyingira naye nga basinga bakubibwa amasasi nga tebana batuuka mu ggwanga lino erya Uganda oba omuntu ng'agezezaako okusala ng'agenda eri abamwekengedde basajja bakambwe nga oyo naye ng'akubibwa amasasi. Era tujjukira bulungi nti Muhoozi Kainerugaba, General Muhoozi Kainerugaba yasindika birthday invitation eri anko gwayita anko we n'amusaba gye amwegatteko nga celebratinga emyaka gy'awezezza 48. Era President Paul Kagame okulabikako mu ggwanga lino erya Uganda kibadde mu byafaayo olw'ensonga nti tumanyi bulungi nti wabaddewo obutakwatagana wakati w'abakulembeze bano ababiri President Museven ne President Paul Kagame nga tewali kuteeseganyo kuliwo wakati w'ababiri bano. Tujjukira bulungi nti President Museven abaddeko mu ggwanga erya Kenya era nga yakakomawo wano juzi wano nga birthday etuuse nga birthday y'omutabani etuuse nga anaayagala kuselebrate nga ayagala kubaawo era nga n'oweekitiibwa His Excellency Paul Kagame nga naye yakkiriza dda nti ku birthday eno ajja kubaawo. Stay tuned and forget to subscribe nga wetulinda okumanya ki ekyabadde mu meeting eno. Stay tuned.